Newankubadde olwaleero ng'obutakkaanya mu kibiina kya FDC bukyaliwo nga bano baatuuka n'okweyawulamu ebiwayi bibiri oluvannyuma lw'abakulu abatuula ku lukiiko oluddukanya ekibiina abamu okugwa mu lukwe bo lwe balumiriza nti abamu ku bannaabwe lwe baagala okuyitamu batunde ekibiina kyabwe eri NRM. Tukole script jazaakola abalala era ky'oli mu kulaba mu FDC ye side emu egamba nti talina gy'atutwala. Bwana abatutwala ajja kuba ati sente ku kagaali nga balabaga nti wayi katugende busima balina zino enjogere zigamba nti awomutiba babaseka omumalirifu nga ye bakaaba kakati lwe lutalo oluli FDC. Amyuka ssaabawandiisi wa FDC Herod Keiji agamba nti ebibiina okweyuzaayuza kikolebwa Pulezidenti Museveni kubazza kyogera lunwe nti lwakumalawo ebibiina by'obufuzi byonna ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti. Na kino ky'olabanga okweyuza tuli mu kunyiga ntuleka oba jute. Bw'oba onyiga ejute eba nduulu. Teri gw'obaggyamu nfunza ng'aseka. Ha taliyo. Oina kuwa samanyo kuleji, onyike chikile kweji. Chechino tido kula matuka yura kumalobozi. Tuwaso katuwa kila kukwa matuku ni pale ye kuwa. Pale ye kuwa, pale ye mwa katuli. Ukenda kula ita kuleji, wa pale ye kuwa, pale ye kuwa, pale ye kuwa. Kati wana wetuli tuwa kila kuwa, pale ye kuwa, pale ye kuwa. So chetulimu, tulimu guanga mje. No muntu yenda ayagaliza egwanga lino obulungi koberengo oli mu NRM koboli mu namawulire koboli mu sirikale koboli mu subuzi koboli mu mulamu lwano kulanti FDC mwami seveni nga ajikurula nawe jango tukwatire kentu kuleji tukurule. Wana alabudde abali emabega w'okutabangula FDC olw'ebigendererwa byabwe ng'abantu okwekuba mu ttooki kubanga bayinza okumaliriza nga tebaganyuddwamu. Ayagala kitwala. Agenda kutwala mbugulubala sigala bali lubali tibamukungu jaba kyo ekirungi okyogedde na bulungi tewali okalubu aye tewali wo saidi resolution ya sigala yali yanneke gamba tusooke twetereze mu butakkaanya obuli watu bumalewo tugende mu kalulu ng'ekibiina. Abagamba nti engabana ya sente ye yabaawula Kaiji abasekeredde nga agamba nti bwe baba baagala sente basobola okutuukirira Pulezidenti Museveni awatali kutuma muntu yenna wabula balina kye bakkiririzaamu ng'abantu era bye bayimiriddeko. Naffe nga twazagadde twetuukira Museveni n'omugamba mu Kaiji ayagala sente maama tolabamu alinasa ayinza n'okumpeya tikiti musange erasa kubanga alowooza nyinza okwekyusa. Samu junga mgembo ya gara izise. So, woyo gira chikambe chenga bana. Oboto niiza. Latif Waiswa Maido sabakunzwa FDC mu district y'Ebugiri atubulidenga nabo bwe bayimiriza okulonda okutuusanga akakiiko akateekebwawo okunoonyereza ku butakkaanya obuliwo kafulumiza alipoota. Tukitegeddeko nti akakiiko kano kasuubira okufulumya alipoota yaako ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno. District resolution. Fe tujja kuweta ba mukulonda mpaka nga tufunye okuyikaanya okwokwa 28 okwa National Council chairman wa National Council ambassador wasobirikwa bwe yabisa awo niwe twemereire era tebeire eyokulonda kujja mu maiso kuona. Maido bannakibiina abawadde ga buwa okukuuma ennono z'ekibiina bwe baba baakutuuka ku buwanguzi ndabugiri okumala ekiseera okubeera mwaka gwa 2014 aye nenda kutegeeza nti bw'obuzimba party structures tikirungi kudipapira kumala mukolo olina okuzimba structures nga lijja kutolera yekinusu ekiwandisiza ekibiina ekyebyobufuzi kujja mu kalulu kukawangula. Paul Mugaba, Omumbeja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.